Bulamu sewubi era munsazeeko munoonyezza. Eh, lwaleero natambudde nzekka, mukyala wange yagenzeko mu kyalo. Eh, yes, obuuza. Eh, yagenda mu kyalo kulya naku nkulu. Yeah man. Mwe mumanyi kituufu ki? Sooka ombuulire. Okwawukana kubaawo, kubeera ne bwomala n'omukazi emyaka 10 era mwawukana. So kati okwawukana ekyo fine, bannamawulire bo bakitaddemu nnyo nnyo supu, naye nga okwawukana kibaawo. Ate era olunaku lutuuka, kati okwawukana kulinga kufa, olunaku lutuuka ng'oli wakufa. Ate munne Radio bwe yafa, Weasel taliwo. Izedi bwe yafa, Godigo taliwo. Yeah man, kati okwawukana kulinga kufa, kitwale nti kyali wange yafudde. Ah, no, anti kyembadde gamba nti kati okwawukana nti si kyama, tekiwadde nnyo makulu mu bulamu bwange. So era mbadde nkisuubira one day tikijja bbaawo. Anti era ne bwobeera mu love n'omukazi, era oba osuubira nti olunaku lugenda kukya mu ekyawe. Yeah man, si byamaanyi, just gwe kitwale twayawukanye. Okwawukana okwawukana Just twayawukanye bwayawukanye, kyatuuse butuusi nti olunaku bo mwebaluse. Tulina agreement gye twakola nga twakegatta mu 2015 nti wetuluweza emyaka 7 buli omu ajja kuyita awo, no excuse. Kati emyaka 7 gyaweze. Ekigendwa kyaffe kyali kyakwekulaakulanya nansi ku buli omu kumanya munne, nansi buli omu mumanya. So kati anti kati yesaawa buli omu akole project eyiye. Twasalawo twegatte ensi etumanye, bwegiwera emyaka 7 buli omu akwate awo tutandike okukola project yaffe. Ensi yatutegedde okutwaliza awamu, era singa ensi yatutegedde singa toli wano muzeeyi, kubeera ensi mu kutandika tewaliiwo, naye kati oli lwa nsonga wantegeera. Sente tezisobola kwawula Bobby Brown na Nilo. Teri kyayinza kwawula Bobby Brown na Nilo, oba sente oba mukazi. Just kitwale nti twatuuse ekiseera nga lunaku lutuuse lwerwo Katonda lwe yalanga nti ya. Oba obadde olaba nga gweokola nnyo nga ye talina kyagattako, n'osalawo omute obikole wekka, sente zonna ozeddiza? Tewali kyatwawudde na Nilo, kyoba omanya kyamaanyi, ekyoba omanya nti twayawudde. Muli mu kabadi? Anti era wanaaba wakabadi era amateeka gajja tukwata, naye tetuli mu kabadi. Kino kiri real, kiri serious. Singa ensi enaazuula nti muli mu kabadi after later, Abannayuganda mubasiriwazza. Ya, akabadi kabeera katya? Nga kemuzannya essaawa zino. Ah, tetuli mu kabadi, tuli muki? Tewali kyabaawudde, muba muli mu kabadi. Tuli mu kintu ekiri serious. Bannayuganda mwenna abadde bagala Bobby Brown ne Nilo, twayawukanye, era essaawa zino mbanjulira duo yange empya, Bobby Brown and Godi Godi. Tugenda tutandika okuba nga tukikwasaganya. Bobby Brown and Godi Godi tugenda kikwasaganyiza ddala ddala, era okutandika n'enkya ku show ya Spice Diana, show eziddako zonna zonna, Bobby Brown and Godi Godi ye duo kati empya 2023. Oyinza okudduka ku muno gw'omaze naye ebbanga ne mu mbeera embi yaliwo tewali omulwadde? Wajja ku kitanda. Oh. Muganda wange omu yaliwo, munnamawulire omu yaliwo, mubuuze emirundi emeka gye yajjayo nga ajja Niro amuggyako interview. Emirundi emeka gy'olaba Niro mu mawulire lwe bankuba. So mulimu ebintu bitalina genda nnyo. Ki ekiri personal ekyo ekyakwawudde naye kyosiikidde? Kyoba omanya mukwano gwange, muganda wange ali eyandaba, maama wange, taata wange, fan wange. Nti myaka 7 giweze nga Bobby Brown ne Nilo bakola bayawudde. Eh. Jasi ndi mulwadde bulwazi naye sirina nnaku. Eh? Mbadde mulwadde omusujja n'ekifuba ne ssenyiga. Nedda, si mizimu kwawukana, kutugala kwawukana. Naye gwe kyoba omanya nti Bobby Brown essaawa zino ali ne Godi Godi. Bobby Brown and Godi Godi. Essaawa zino eddiwa eriwo 2023. Yeah, man. Enkolagana yaffe tebadde mu contract. Just twesanga bwesanzi ku big zone, buli omu ng'alina lunaku lwakola, ng'oli alina talent, oli alina talent. Omukulu Medadi Lukundo n'atugatta nannyini big zone, n'atugamba musobola okufuuka ekyala mu ggwanga. So bwe yavaawo tugatta ne tubaako naffe bye twogera nga ffe ebigenda obbaawo mu maaso n'ebiriwo kati era bye mulaba, ne tuggula enzigi. Yeah, era kyo nagambye nti twateesaganya nti bwe tuweza emyaka 7 buli omu akwate awo, no excuse nti ate munne twali tukola ensi ebadde tutegedde just wewe agreement bwe yali, naye nga teri kitwawudde. Bingi bingi nnyo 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 bye mbali ne kyali wange bingi era bye ngenda okumisinga kuba ensi entegedde era mbadde owakabi. Tubadde tukwataganye nga twetwalira ddala nti twemanyi, nga naye tuba tukoze ensobi ku stage toyinza kimanya, nga twetegedde nnyo nnyo nnyo. Naye so ebyo bibaawo obireka ne bigenda. Alina abakadaama mwana mbadde nze sirina, mbadde sikimanyi ekyo. Mbadde sikimanyi, naye mbadde era mpulidde ekipya nti alina abakadaama bamuteekamu ssente. Mbadde sikimanyi by the way. Siziryangako blood. Sirya ku ssente ya kadaama era sirina kadaama n'omu anteekamu ssente. Abamu twatandise okuva ffe esinga abali understanding bakitegedde ne bagamba kiri gye muli, oli ajje ne gwakola naye nawe jawo gwokola naye ekiggwe. Mukama kyanaaba asazeewo, anaagenda maaso ajja genda maaso, anaasigala ajja sigala. Naye nga ekiriwo essaawa zino Bobby Brown ne Nilo tebakyakola bonna. Ekirowoozo kibukke Bobby Brown ne Nilo Valentine wa essaawa zino tebakola bonna. Bobby Brown akola ne Godi Godi. Era bw'oba oyagala kubuukinga Bobby Brown ne Godi Godi, nzigi nzigule. Godi muganda wange, mukulu wange. Si bya family, ate Godi Godi ali talented. Ate Godi Godi ne Nilo ali talented. Ate Godi Godi yansookayo, ndowooza mu bakomera y'omu gwe nali negomba okukola naye nga sinakwegatta na Nilo. Lwa nsonga ye yali agenze nnyo nga alaba ndowooza siri kubeera namugambakoko, naye essaawa zino yagenze okulaba nga nsobola okumukwatagana naye. Teyanzalawa. Teyanzalawa ate teyanziramu, just yanteekawo mu bbanga naye nga teyanzalawa. Tugimaliriza olwaleero, era olwaleero tubadde tulina we tuli nga tuli mu tumaliriza enteeseganya zonna. Omwezi guno tugenda kuba tukola show ze nalina bookinga ne Nilo Nilo, then omwezi oguddako ogwa February tutandike Bobby Brown and Godi Godi official, buli kimu sayini zonna zonna. YouTube ebyo nabitadde nga nze ngenda kutandika ebyange ebipya byonna. Yeah. So nja kibagamba nakyo kinaba kituuse. Nakyo wekinaba kituuse nja kibagamba, naye essaawa zino ndi ne Godi Godi. Golaba mpretendinga omuntu ndi fine by the way, ndi fine era kuba nti kati mwe munsanze Nzize wano ku gundi ya Spice Diana, Roger mpise twogere ku show, nasobola obbaawo, ate omusujja gubadde gunnuma, ndi mulwadde, so ng'omusajja nti no. Oyagala omukolo gwo ogw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabe ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino: 0 7 02 1 04 1 25 oba 0755 3 1 7 3 1 oba 0777 023 4 05. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi, ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.